Congratulations, Kizito. God is good. And all that time. Oluvannyuma lw'ekitongole ekikola ku bigezo mu ggwanga okufulumya ebigezo by'ekibiina eky'omusanvu Primary Living Examinations ebyakolebwa mu mwaka ogwa 2023, omwana alina obulwadde bw'okukosebwa ku busimu bw'obwongo buyite Cerebral Palsy, ono gwe twantutte okubeera nga yagongobala, aleebezza banne mu ggwanga lyonna. Nenda bandi nafunye nayi nempulire payunga limpita enayo nayi hao mukama nkole. William Kizito w'emyaka 13 ng'abadde asomera mu ssomero lya Bishop West Boarding Primary School e Mukono, lino nga lisomesa abaana abaliko obulemu, ye yasinze banne 23 bwe bali mu kiti kyekimu abaatuula ebigezo bino omwaka oguwedde, ng'ono yafunye obubonero 9, bw'atyo n'ayitira mu ddala erisooka, ekyaleese bangi nga bamusanyukiddeko. Okujjako essomo lya science, Kizito mwe yafunye obubonero 3, amalala yayaga kutunuddemu obubonero 2, bw'atyo n'abanga asinze bangi be tutwalanga abataliiko bulemu. Ebibuuzo bwe twabifunye eggulo nga Kizito yafunye obubonero 9, so nga atwakulira ebibuuzo bwe yabadde alangirira jjo, yalangiridde mu mbeera zonna mu categories z'abaana abaatuula ebibuuzo. Naye ng'abaana aba Cerebral Palsy abaatuula mu Uganda mu REB baali 24 be baatuula mu Uganda yonna. Era yayogedde n'agamba nti ku baana 24 aba Cerebral Palsy kwabaddeko omwana omu eyafunye first grade nga yafunye 9 points. Omwana oyo ye Kizito owaffe wano ku Bishop West Boarding Primary School. Yafunye obubonero 9, yakoze bulungi nnyo, tuli basanyufu nnyo. Kizito mu Bishop West yasinze mu Uganda yonna ng'alina obubonero 9. So ng'ate n'oli omulala eyatuula era naye yayise bulungi nnyo, alina obubonero 13. Kizito ayogerwako olw'engalo ezagongobala ssaako okukankana, tasobola kweriisa wadde okuwandiika, nga n'okutambula kyali kya magero. Kyokka abadde afuna okuyambibwa bayizi banne abamwagala ennyo ku ssomero. Omwana Kizito buli otubeera naye ku VD atugamba yagala beera dokita, mukwano nnyo gwa mutabani wange Shafiki Lubo, era olumu yadde amuyambako muliisa n'okumwolezaako nga ba mukwano nnyo. Naye twebaza Katonda nti bonna baakoze bulungi, ono yafunye obubonero 9, oli n'afuna 10. Kitegeeza owange singa ali tayambye ku Kizito nti aliko obulemu, oyinza n'okubanga n'obubonero 10 teyandibufunye. Naye ffenna ng'abazadde tuve tulumirirwe abaana baffe abaliko obulemu, tubatwale ku masomero tubaweerere, kino kibe kyakuyiga. Newankubadde byonna biri bwe bityo, nga n'okwogera kumukaluubiriza, Kizito abadde abuganye essanyu atubulidde ku kirooto kye era nga bw'ayagala okweyongerayo mu siniya okukwaza emisomo, eyo nno nga gy'anaayita asobole okufuuka omusawo, muyite dokita olwo ajjanjabe abalwadde. Kyokka taata wa Kizito, Dr. Drake Kizito, agamba nti mutabani we yeetaaga okuwabulwa okusobola okusoma ebyo ebiri mu busobozi bwe. Nze mbaddewo nga kinne Kizito nga sina stress, naye stress eyinza okukujjamu ng'omuzadde n'otandika Kizito wange tasobola kutamba, tasobola kuwandiika, agenda kukola kyanga kyekisobola okuluma mu kyokka. Naye treatment esinga ye kennyini kutandika kwekolera ki mirimu egyo. So natandika omugamba nti William njagala otandika okuwandiika. So simuganya nagezaako nagamba nawandiise ennyukuta 3 oba 2 oba emu, ate nembeera still muzibu. Angambe nze kyendowooza nti abaana bano kyebakola obubi senga omuzadde otandika omuginya n'omusaasira nnyo omuzze emabega, naye kasi otandika omugamba bali bawandiika naawe osobola, bali bazanya omupiira naawe osobola, bali banywa caayi naawe osobola, like that
akati nokola okwanti anyoda mukaseke nacho badengeza ko kunonya solution achikola atya okutandika yenyinyi okwekwatiye chikopo yes chaya jamu yuwayuwa neye mpola mpola chemanyo obulungi maso ya katonda jatua ajja kutandika chikwata naye akolechi achinyweze chikopo echo akati kuchiroto che ekyo kubera doctor ana ine biroto bingi naye kati buli mtu agamba nayo kenyinyi olowoza gane ha ekiro kufe anachisobola echo kangeze senga abera doctor nga surgeon kati akambe kano kakwato kati akufu ayinzo kola chi ayinzo jicha amye mpise yo oba kangeze nga is a dentist dental surgeon okola root canal nga otoka kwango lengera akatole kati muli nyologira si changu even extraction kwango teko kubanga there's a way you hold the forceps nyandwa deneta ga motwala asome emirimu ebisobola omuyimirizaawo amangu kwe kusoma emirimu amagezi ag'emikono n'omutwe tasobola okudirectinga kwangeze nayiga poetry n'obyako ky'omuzimbidde ono nno yeyampa ne programu eyeddanga muto naga ti njagala nunda enkoko zange tolaba bwe banunda enkoko ssatu nezibuli emu nezaala obukoko kumi kumi byenkoko amakumi asatu kati senga zikwanye tuzitunda kusinga emitwalo ebiri emitwalo nkaaga kati basobola oku ne ngamba omwana ono ayinza okuba nga ayogera ekirooto kye naye nga tamanyi nti kyakola ki kyakola so ne developinga concept ene ngamba njagala mutwale abisome abitegeere katonda atuwadde ate n'asoma nabeera nga yubest era eka tuli mu celebration z'amaanyi naye tugenda kutuuka mu ba experts abamanyi kati nze njogera ngaatamanyi atali specialist mu bantu bwe bati naye ate abamanyi basobola okungayidinga tukola kino kola kino kola kino omukulu w'essomero lino Lydia Nakachwa atubulidde gye bavudde n'ekizito okutuuka okuyitira ku mutendera ogusooka giyite first grade era n'ategeeza nga ono bw'alina ekirooto kyajja okutuukako essaawa yonna emyaka musanvu emabega ng'ejja covid njijeemu omuzadde w'omwana ono Kizito William yamundeetera wano n'atandika mu primary one yatandika mu primary one ng'ayavula bwavuzi naye twakizuula nti omwana ono yali ayagala nnyo okusoma era ng'olaba nti buli ky'oyogera akuwuliriza twamukwasa abasomesa staafu yonna neemutegeera ng'era abalala bonna be tuba naaba nabo pozi kyenjagala obbanyonyola nti Bishop West Boarding Primary School ssomero erisomesa abaana abalina obulemu n'abatalina abaana bokka be tutalina mu ssomero lino be baana bamuzibe Kizito twamulera okuva mu P1 naye omwaka gwa P1 abatannamalako kibiina kya primary 1 olw'okuba yabanga ne banne nga bamwagala nnyo Kizito yatandika okugenda ng'akwata ku bisenge n'agenda ng'akwata ku bisenge Kizito yagenda okutavaamu n'agenda ng'atambulira ku bisenge n'agenda ng'atambulira ku bisenge Kizito ebinywa bye oba ligaments ze ne joints zaagenda zifuna amaanyi n'astabilizinga mu kuyimirira na stabilizing okuba nti asobola okwetengerera wakyankye wano nga tufe essanyu nga Kizito atambudde mpola mpola Kizito n'atambula ku compound ye neya Bishop West Boarding Primary School Kizito abaana ne bamwagala nnyo era agenza okutuula ekibiina ekyomusanvu nga Kizito atambula n'agenda ku dining n'avaayo n'ayambuka ku ddoomu abalenzi gye basula n'avaayo n'agenda ku kisaawe nga bazannya akapiira n'abaako kyakozeeko naye n'azannyako n'akozesa engalo Kizito olugendo lwe lubadde lwa kumulera ng'omwana naye nga naye yennyini ayagala nnyo ng'abasomesa bamwagala nnyo kubanga abadde mwana wa mpisa Nakacho agamba nti Kizito ye yekka eyasobodde okufuna first grade mu Uganda yonna Nakacho alaze okunyolwa n'agamba nti wadde essomero lino we liri nga lifaayo nnyo okulabirira ssaako okusomesa abaana abaliko obulemu abazadde bangi bakyakukulira abaana baabwe mu bisenge mu kusanyukirako Kizito omulabirizi w'emikono Right Reverend Enos Kitto Kagodo alabudde abazadde abalagajjalira abaana abazalibwa nga baliko obulemu nti basaanidde okukikomya kuba nabo bantu ng'abaana abalala essomero lyaffe lino litusanyusa kubanga lirina abaana ba mirundi ebiri lirina
bana basoma mu ngeri yonna ya bulijjo ate lisomera wamu n'abaana baffe abaako n'obulemu obutali bumu obw'omubiri kati nga mulaba Kizito waffe ono naye twagala kwebaza Katonda nti abaana bano basomera wamu ne bakolera wamu ebibuuzo naye kakitwewuunyisa kwe kulaba kwagala kwa Katonda. Kizito ono yafunye first grade ate obone bulungi waliro mwenda era ntegedde kalabika yasinze ne mu ggwanga lyonna ku bantu abafaana bwe bati twagala nnyo okukyebaliza Katonda naye si kyewuunya. Kizito ono ayagala nnyo Katonda kubanga buli sande tuba naye mu kusaba tuba naye nga olaba omusajja ayagala Katonda kakati Kizito olabye Katonda kyakoledde kakati obadde ng'omusaba n'oyambuka olusozi ng'olwana n'otuuka n'osaba Katonda takwanukudde bulungi yongera okwagala Yesu okubiriza abazadde okwagala baana Mukama baabawadde bonna kubanga bonna kubaagala kyenkanyi awatali kusosola ye Mukama alina enteekateeka ya buli kitonde ekiri ku nsi era njanyo okwebaza abazadde ba Kizito kubanga senga baamusuula eyo senga baamwerabira teyandifodde kutuuka wano kuva musajja bwati era future y'omusajja ono nene Katonda ajja mukozesa ajja mutwala wala twagala nnyo okukyebaliza Katonda mpozi ayagala kuba ki ayagala kuba dokita otukube empiso otubonyebonye n'empiso.